Wetyo nga ntundeko ku mauli agava kebolo gwanga amauli agava mu timu ya Manchester United gagamba nti watu omutendesi w'ekiseera atendeka timu ya Manchester United Ruud van Nistelrooy asobodde okwanga avaayo n'abako omusambi gwa suse ng'ono abadde yafuuka kikonwa wansi w'omutendesi Eric Ten Hag asobodde okwanga akwatibwa konkona ku ntandikwa ya wiiki eno. Omunaku olwajjo timu ya Manchester United yasobodde okwantegwa ekifuifu omugole kagwa ku ncaca zaba ku timu ya Leicester City ne bakuba gostan kubiri wali mu kikope kya Carabao Cup awo okunsika nga Leicester City mijoz gy'ekikope kya Carabao Cup bagitadde ku mulaba ate nga Manchester United esobodde okwanti eyitawo ogenda quarter finals. Kakati mpira guno bwetomani yasobodde okwanga ekubira Leicester City. Omusambe Kasumiro yagenze masto okwanga alaga nti emyaka eyo namba bunamba ne wakakyaliwo yasobodde okwanga akuba goola amata obuto onnaku olwajjo. Jukira Kasumiro yasobodde okwanga atiba gospele Bruno Fernandes yatiba gospele nga kape n'alyandoga nakyo ne yasobodde okugenda masto okwanga atiba Ruud van Nistelrooy avudo natinzo mutebi omusambe Kasumiro olwo omutindu gwe yasobodde okwanti aluso onnaku olwajjo ne goola amata obuto yasobodde okwanga atiba goola yasose buli omu yasobodde okwanga akiza nti Kasumiro wakawale okusinira ku Ruud van Nistelrooy agambye anti goolo ya Kasumiro yasose yampomedde yasobodde okwanga akuba ekintu ekiwatayo n'akuba goolo eyabadde mpomwenyo. Abwatu ne manya ati Kasumiro yennyini atumuyina wadde ng'ate mpira egisembyeyo abadde agenda masto okwanti ananagira Ruud van Nistelrooy aga nti Kasumiro wadde ng'abadde ng'ekikono wansi wa mukamange Eric Ten Hag kyokkaate onnaku olwajjo yasobodde okwanga alaga omutindo mulungi aga nti ku mpira gwa Liverpool gatukuba goolo 3 kubeerere Kasumiro buli omu yavaayo ng'amunenya olw'omutindo gw'ekiwago gwe yasobola okwanga ayolesa kyokkaate onnaku olwajjo yalaze nti ku lunaku lubi mu ofiisi kyokkaate onnaku olwajjo lwabadde lulungi. Watu Ruud van Nistelrooy wavudeo na atikiza nti Kasumiro akolede manyi agenda kwanga akole kilonji onaku lwajjo yasobodde okwanga asamba bulungi. Watu Ruud van Nistelrooy agenda okwanga atendeka empiira emirala esatu ng'omutendesi Ruben amulimita ne bakwanga akwatamu. Jukira nti omupiira gwa ttiimu anaffe abakyusa ajja kwanga akutendeka ogwa pawuka nagwo ajja agenda masto okwanga agutendekawo yajibu ku mpiira esatu agenda okwanga atendeka Ruud van Nistelrooy olwo n'ebyokutendeka amaanyi asobole okwanga bitawadde ng'agambe Ruben amulimi n'amugamba nti nze akalimu konna konna mpa kubamu ku bamyuka bo nja kubanga mbeerawo kwabwe ntendeka kamani pulira nga ndi waka anti timu ya Man Ruud van Nistelrooy yasobola okwanti akikubirako empiira okumala akabanga. Bwetubanga tuvuda amawulire agava mu club ya Arsenal agagamba nti club ya Arsenal ne Liverpool bonna batuuse dda mbyalo byennamunuka embalala bali mu kunukanuka nga beetaaga akavubuka ka Fermin Lopez akakubira ttiimu anaffe aba Barcelona. Omukutu gwa FKS mu ggwanga lya Basipaana agwetegeeza nti abasajja bano aba Arsenal ne Liverpool baagala akavubuka kano ka Fermin Lopez. Arsenal egamba nti olw'okuba omusambi Fabio Vieira yabavaako n'agenda mu ttiimu anaffe aba FC Porto atina tebalina musambi asobola kuwanga ayamba ku Martin Odegaarde mugenda masto kwanga akuba eminaana. Kakati olw'okuba nti Martin Odegaarde yafuna obuvune omutendesi agenda masto kwanga asambisa omusambi Leandro Trossard naye nga Trossard si mulungi mugenda masto kwanga nti agaba empira wakati awo. Abasajja ba Arsenal kakati baagala Fermin Lopez asobola okuba nti abeegatta kuva mu Barcelona anti ono atunda obukadde bwa pawundi 6-7 ne Liverpool baagala omuvubuka ono Fermin Lopez anti balina musambi akuba minaana. Jukira nti Dominic Szoboszlai baamuleeta kubanga akuba minaana kakati Ancelotti amukubisa mu kannamba 10 gye buli eno agenda masto kwanga ayiyizaawo omutendesi omusambi Kati Jones Ancelotti gwakubisa mu nnamba 8 naye ng'ate naye enkuba gyakuba mu paasa we bulamu. Liverpool nabo beetaaga akavubuka kano kasobola okwanka beegattako ka Fermin Lopez. Akavubuka kano ka Fermin Lopez Marini ka myaka 2 mugomo kaali kakubireko ttiimu ya Barcelona ento kaaliko mu ttiimu gye bayita Linareze ate mwaka gwa 2025 k'okwanka kubira ttiimu ya Barcelona enkolo kakazannya empira 48 kasobola okwanka teba goals 11 ate nga ku ttiimu gwanga Liverpool Barcelona kakazannya empira bitekana bakuba nkate baye goal naye nga Fermin Lopez Marini amatimu ku Liverpool ne Barcelona bonna beetaaga akavubuka kano ka namba 8 kasobola okwanka beegattako. Bwetuba nga tuvudaawo amawulire amalungi agava wali ku Allianz Arena amaka ga ttiimu anaffe aba Bayern Munich agategeeza nti omusambi Darius Chanchule Pamecano awerekedde okwanga abeera fit okwanga akubira ttiimu anaffe aba Barcelona Boya baana banga baddamu okuba nti basamba omupiira ku weekend muli ekijja banaffe aba Germany ya Bundesliga nga bakwekwetuka ne ttiimu anaffe aba Union Berlin. Onnaku lwajjo ttiimu anaffe aba Bayern Munich yasobodde okwanga egenda masto okwanga ekuba abasajja ba Mainz mu kikope kya
FB Pokal yasobodo kwante bakuwa mpire gozo nyako berere nenga doubt chanchule pamekano ogompira tiasobodo kwante agusambulo kwante badaina mukenke kamuchisambi sporting director tumana fabani menik Max Ebal agami ntinyagaro kwanga ntegeze nsinga pita kuhuna mwanga radio sapiensia anti watu musambi doubt chanchule pamekano oradio tiasambie oro kwante aina mukenke kamuchisambi atiasobodo kwante asama mpira gwanu na kurajo nenjagaro kwanga mbategeza ntumpira gotu wendo kuzako ngasamba tumana fabani barin oro kwante ofune wainas siwamanyi nyo kaka sajia kwanti avera wasu uro kwanga atukubilo mpira alunako urajo mutendez ama njiduanga Vincent John Poe Company ya suwudu kwanga aleta konula deima okuda migribia Vincent John Poe okuda migribia Dayot Chanchule Pamekano mukabakao avala basu uro kwanti wakua mukabakao okabadde ko Joshua Kimik Leon Gotishka katika rafal Guerrero bebasi budo kwanti bakwamba kati mana fababani minik bani minik neso ro kwange webwena abasajja ba mainz yabakpegos nyakuwerere naita ugenda kumatorogwa 16 mu chikopecha DFB Pokal nenga bato direct chule pamkano ompira gubagenda kwanti bazako ajja kwanti aberao ajuke ntakaru ake chikopecha DFB Pokal akomwetorogwa 16 kagenda kwati bakunna kole Sunday eranga matima agamaze do kwanga tukayo weliko timya agasba Atabalene Amenia Benfielde Amatimo Kudion Marine and 20 Frank Kafati Atimia Freiburg Nuya Tuse Ofene Mia Tuse Kazure FC Colony Arabi Lipschick Bali Vakusen Bali Minik Jürgen Regensburg Timia Stuttgart Kotika Vospag and Darmstadt Zoneza Sudo Kwanga Stuka Kumetruga Kumla Mukag Atenga Babosha Dortmund Echintuwaich Tade Kotika Matima Mar Nengo Kusina Kumli Agaluga Tegeziza Akaluwaka Kwata Kuna Kula Sanda Kumetruga Kumla Mukag Chokate Nedaud Chanchule Pamikano Kweekend Agenda Kwanta Vira Ukubira Timana for Bani Minike. Wetubanga tugenze mutimu ya Liverpool okuvuga nyera kutanso kulabwa ko wakati wa Liverpool ne Arsenal bonna bagalo muvubuka kuwa wakati wa timu ya Spenane ono mudaki bamwita Tijane Rangers atimu zimweta gabenga begatako abwato Tijane Rangers akba wakati mutima na Fabe Spenane atimu ya Spurs erudenge mwetaga nejagene ko pyalinga chate ne katima na Fabe Liverpool yageza ko kuanga leta kavubuka kanu kati Tijane Rangers okwegatako Liverpool ne bigana agavuga zanto muda kiono amajidwa ngati jane amatinus yane rendase aleka tumpase wa miaka 26 akbao kati yao omutendesi watimana faba Liverpool ansiro agama chalaba bwako atombubukono Tijane Rangers na mukubisa kati na Ryan Craven make amakati gegaba gagumi de bulungi atwali wo timu esura kwange itao kakati timana faba Arsenal emweta gati jane matinus yane rendase atenga net mali Liverpool emweta gamya 26 akbao kati yazalwa mukibuga Zore, Mugwanga, Eliawadak, Yakuira Kotimia Pekazole, Nakuira Koyanga, Ezed Arukumana, Kuira Ko Ezed Arukumenkuru, Esmerania Kachubin Piranka Gamugum, Aswodo Kwanga, Tevagos Mukaga, Kakaturo Kwanti, Yokurator, Martins Bimendi Biagana, Avasajava Liverpool Kakatu Wang, Babuta de Kutijan Rangers, Okwanti, Avega Takatanga Naseno, Emroza Katanga Wisdom, and Tescan Yestan, you say, Ne Agent Womusambi, Yoni Ariase, Magara Kueta Mukolombia, Miakabi Musamf, or Nakuba Kuma Baliate, Aswano Kwanga Itamina. Omukolombiano amaidwanga eyone Hariase yasobola kwanga teka omutindo gumatiza mu mpaka za Copa America ezaliwo wali mugwangere SA na yamba Colombia okwanga batu ka final wa Argentina yasobola kwante bakubo mpira o kakati abasajja West Mbaga lomvu bukono ayone Arias abegatta ku mchanwali wo mwako gojo erango na tundu bukadwa pound 10 club ya Fluminense ya Gameton ya mtade dakatale ayone Adolf Arias Andrade ona kube minana atene kuinge ya kuira kwa timu ya Patriotas na kuira kwa Nelose America de Cali Santa Fe Fluminense ya kachikubile mpira chikumu chuna na mwesatu asobola kwanga tebagos makumi asatu musa mbo ono yone aliase bwetu West Ham yagala kwanti mleta abega teko atebe tubanga tuvudao amaulire agava mutimu ya Manchester United ebyama byongedo kwanga bivayo akunsonga yokwetu mutendes Ruben Amalemi okumuja mutima na Faba Sporting Bond amule gaganto nako raliro abakongo batima Sporting Bond bagenda kubanga basinzira kubuna mwanga Radio Sapiencia barangirie mutongole go basodo kwanga bakanya ne timu ya Manchester United atero musajjo ona amidwanga Ruben Amalemi ngabo atachali mutendesi wabwe ngabo bamukirizo kwegata kutimya Manchester United amulega tegeza nti msa John wadde bagenda kwanti balangirewo batongo bamutaddo kwegata kumanyo wabulensikiziganya njibasi budo kwanga batukako agenda kusigalanga atende katimu eno okumala MPL emirale 3 olono bubana tuka mpira jamwange kigendo kwanga zanywa mwezi kuno ogwa 11 olono mutendesi Ruben Amalemi rajo kwanga amimi yule ngogoze okuva mutimya manyo ye okuva mutimya Sporting Bond yagatte kumanyo nengo kulangirira ba Sporting Bond bagenda kwanti bakukola
unako rwalero achitegeza nti omutendesi ono Ruben Amulimi ngatanda va mu Sporting Lisbon agenda kwanga atendeka mpira mira esatu okuli mpira gwa timu ya Estrella okuli mpira gwa timu ya Brak no mpira gwa Champions League ga Sporting Lisbon esamba timu ya Manchester City agenda kwanga soka kutendeka mpira echo aliokae gata ku timu ya Manchester United omutendesi ono mpira gwa agenda tandikira ko kubanga atendeka timu ya Manchester United uja kwanguza nyiwange na kuzomesa amakumi abiri munya omwezi oge 11 gumo mwaka guno bajja kwanga bamani bachade timu na fa ba Ipswich Town kwa kwanga atandikirako eranga basajja ba manyo bakirizo kwanga basasubwa kadwa pound 10 ne kitondo okulaba ntendagano yone sazibwamu abegatta ku adenga mukusoka yabadde ainogenda master county basasubwa kadwa pound 8 ne kitondo okulaba ntabegatta kanolo kwanti Ruben Amulimi eteka lya ili mugamba ntateko kwanga ategeza basajja bano aba Sporting Lisbon ngebula okusatu okubanti ababulira kakate banga tiliya sode kwanti liwerao era okusatu ensongera kibasode kwanti bongera mu bukadde bubiri yagenze master kwanga bagamba ngo bude bwedeyo ka okusatu kyasubira kwanga ziwera hapo tukakumongeza mwaka senti katimanyo ya kizo kwanga sasuluka dwa pound 10 na kitondo Ruben Amulimi abenga agenda Ruben Amulimi agenda kwanga senga contract ya miaka 2 na kitondo bamusubiza no mwaka mulala mnamba sengana abatendese bikwatayo agenda kwanga afune mtaji wa pound 13 Aweke agenda kwanta jana abamyuka ibana okumya bako kubanga atendeka Manchester United agavuga teza tuno kastana atuka abamanyu waliwo abasambi bebatunulide bebagala okwanga baleta mu timu eno okuli omusambi Rodrigo no musambi Eduardo Camavinga batimya Real Madrid abakumba manyu bagala kwanti babaleta bwatu Ruben Amulimi abenga atandikira kwabo waliwo no musambi Marcus Edwards akubira timu ya Sporting Lisbon no musambi Pedro Goncalves ni wa Sporting Lisbon agala kwanta jana bo ati waliwo abasambi okuli Kustani Elikesene, a Victor Andrew Fkote, Kakasimiro, ne Anthony Banobo, bagenda kwanti babalaga omutaka yabaleta omutaka kubo, babenga bava mu timu ya Manyu, anti omutendesi alebukanga tabeetaaga. Abwatans Flink ayogedde mazima, n'agamba bwe nalinga nteekateeka okutwala omulimu gwa Barcelona, waliwo omutendesi gwe neebuuzaako era n'enkopa ku bintu by'akola. Nange n'ensalawo kwanga mbitwala mu Barcelona, ye mutendesi Roberto Di Zerbi, agambye nti nagenda nga Roberto Di Zerbi atendeka, ne mbanga ndaba ku bintu by'atendeka, kuba omupiira gwe guliko kale ne ko pebintu ngeri jatendeka n'engeri jangiriza mu mulabe nange nesala okwanga enkola eyo agentu ala mutima na Barcelona era kakati olimu kuba bantu ate Real Madrid egamento musambi uledenshwa meni bagenda kubanga pa mutunda wadenga contract gwako mwaka gwa 2028 Real Madrid egamento uledenshwa meni ate kya mweta gegenda kwange mutunda akunkomira sonieno senga vera otimu mwetaga bagenda kwanga pa mutunda Vincent Jean Poy company omutendesi wa Bayern Munich agumiza abangizi ba timu eno nabagamba tibanange katandika butandise abantu tugenda kuwanga tuba kuwa bumuteka muteke wabiri n'ennyindo yakosatu tugenda kuwanga tuba kuba wadenga tubadde muno kunanangira ne waliwo kyenkola mu timu eno waliwo kyenzimba tekina bakuwanga kikwateyo bulungi n'atulaba tekina kwatayo ng'abantu bakuba joma inspire kikube gozi nnya kubeerere boka mukweke ndi bakikuba gozi tanu kubeerere agati waliwo kyenzimba mukwate mungumikirize waliwo kyenzimba timu ya Bayern Munich ngenda kuwanga njizayo ku ntike benge kuba abantu kaite mba nakutya kuona juke anti agenda kuza Coin Bahrain azia kune timu na Fabenfica nenga Vincent Kimpoe kampana gambi anti dereva kute Bayern Munich adereva mtufu ate mutobwe totoloto ekyokola kimanyi bulungi kale mbeba gumu Bayern Munich nina jenjitwala tukenda kuwanga tukuba abantu bafamu tembalabula bwatu Vincent Jim Point kampani omutendesi wa Bayern Munich bavudeyo nakangaza asa anisiro atendeza omvubuka kodi kwa hipo olwo mutindo gwa season nakula jo byatibe goals bilinga timu ya Liverpool eita uganda quarter finals mchikope cha Carabao Cup bwe yakuwe timu na fa Brighton satu bila kunsika nga Brighton elita latenga Liverpool eiseo katani njagala kubanga kugamba nti mpaka okusunsulamu okwa mwanga ganagena mpaka zo kuluka rafika eziyitibwa African Nations Championship oba CHAN kugenda kubanga mpira gine jo kusunsulamu gigenda kudamu kwanga jito jiro nako lwaliro asonga tuno nako olwenkya tuno nako olwomukaaga egenda kwantebera empira emirala ate emirala gijja kwanga zanyibwa mwezi ogwa 11 okulaba kamwanga agajo okubanga gagena mpaka eza kamalizo eza African Nations Championship oba CHAN ezigenda kubera e Uganda e Kenya kotike gwange lya Tanzania omwaka oguja kakati onako olwaliro timu ya gwange lya Rwanda egenda kwange senkana timu ya gwange lya Djibouti jukira nti mpira ogwasoka Djibouti yasulo kwanti ekubawa na Rwanda yabagole mu kubereere bagenda kwanti badingana akawungeezi konako olwaliro egenda kubera sem e akawungeezi wali mu gwange lya Rwanda okulaba abasambi abagusambire yoka mu gwange lya Rwanda oba nasulo kwanti baita ugenda kumutenda ogudako ategye bajjo kwanti bava okulaba nti baitawo ogenda muzaka mwezi
zigenda okubeera e Uganda, Kenya, kwotika n'eggwanga lya Tanzania omwaka ogujja. Onnaku olw'enkya tujja kulaba ttiimu y'eggwanga lya Eswatini oba Swaziland bajja kubanga bakyaza ttiimu y'eggwanga lya Zimbabwe. Jjukira nti Eswatini baalumba Zimbabwe ne bakikubaga 3 ku bwereere. Kaakati bano boolekedde okubanga bayita ogenda ku mutendera oguddako era onnaku nkya ttiimu y'eggwanga lya Benin mu mpaka zino eza Chan qualifiers bagenda kubanga bakyaza ttiimu y'eggwanga lya Togo. Ogwasooka Togo yakuba Benin egoals 2 ku bwereere. Ate olw'okunaku olw'omukaaga ttiimu y'eggwanga lya Kenya ejja kubanga eddingana ttiimu y'eggwanga lya South Sudan. Omupiira ogwasooka South Sudan yabagukubira waka yasobola okubanga ekuba Kenya goals 2 ku bwereere. Kaakati bagenda kuba nti baddingana. Jjukira nti wadde Kenya yayitawo dda okubanga yemu ku bategesi naye ate baasobola okubanga baziragira gonna amawanga amategesi babe nti basamba emipiira egy'okusunsulamu wadde nga bayitawo dda. Kaakati basamba okulaba nga basobola okwerera ku mutindo ogwetagisa okutegeka empaka zino nga tebategekera abatwazi nabo nga basobola okubanga bateeka omutindo omulungi. Ku nnaku olw'omukaaga bannaffe Abanamibia bagenda kubanga bazannya ttiimu y'eggwanga lya Lesotho. Omupiira ogwasooka Lesotho yakuba Namibia 0 ate era ku nnaku olwa Sande era kunakolwa onakolwa olw'omukaaga Tanzania egenda kwateddinga ttiimu y'eggwanga lya Sudan. Ogwasooka Sudan yasobola okubanga ekuba ttiimu y'eggwanga lya Tanzania. Kaakati bagenda kwati baddingana. Jjukira nti Uganda yegenda kubanga etandikira ku mutendo ogudako ogw'okusunsulamu era ngayo ejja kubanga ezannya ttiimu y'eggwanga lya Burundi. Bajja kwati bazannya ttiimu y'eggwanga lya Burundi. Burundi yayita oda olw'okuba nti Somalia yabaali balina okuba nti bazannya ku mutendera guno yabitya n'ebivaamu. Kaakati Burundi yejja okubanga ezannya Uganda okulaba ng'ate mu kitundu kino bendo bendo lino kubavaayo amawanga amalala gayina okwangayitawo. Ogenda muzaka mwezi zigenda okuwera Uganda, Kenya ne Tanzania omwaka ogujja. Mpaka za chani ez'omwaka ogujja za kubanga ennaku z'omwezi lumu okutuuka ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokubiri omwaka ogujja wane Uganda, Kenya kwoteka e Tanzania. Bwe tubanga tuvudde awo anga tumaze mpira eje chikope cha Carabao Cup jasobola okwangaza nyiba ku metro lugo 16 ne tugunzika onakulajo era akalune kakwatibwa nti Arsenal esenkana Crystal Palace, Newcastle esenkana Brentford, Southampton esenkana Liverpool ate ne Spurs yaje Manchester City ati kakati egenda kwanga esenkana aba Manchester United nabo okulaba nti basuule etale bwe tubagenda okwanti beekuba mu chikope cha Carabao Cup quarter finals. Kakati bwe tuvaawo yagala kugamba nti ezenjawulo zigenda kudamu okubanga zitojera weekend eno. Wali mu ggwanga lya Bungereza bannaffe abanyukasa okusaba 8:00 ku nnaku alugenda kubeera lwa mukaaga. Jjukira akadde kaasenvuddemu ka okuva ku 8:00 kakati empiira zigenda kubanga zitandika 9:00 awo awetu nukasa egenda kubanga ekyaza ttiimu ya Arsenal omupiira gugenda kubeera ku St James Park awo wali bwato defali John Brooks yagenda okuba nti alamula omupiira gwa Newcastle ne ttiimu ya Arsenal ku nnaku olw'omukaaga. Teera ku lw'omukaaga zijja kuba saa 12 Bournemouth ejja kubeera ebuka ne ttiimu ya Manchester City. Mike Oliver yagenda okuba Monte Denge era ku saa 12 onnaku olw'enkya Ipswich ejja kubanga ku saa 12 ku nnaku olw'omukaaga Sencha naye ku nnaku olw'omukaaga ale Ipswich ejja kubanga ekyaza Leicester City awatto Dean Robinson yajja okuba nti alamula omupiira ogwo. Era ku nnaku olw'omukaaga Liverpool egenda kubanga eddingana Brighton gyakubye goozi 3-2 n'egijja mu kikope kya Carabao Cup awo. Kaakati bagenda kudingana ku Anfield omupiira gujja kubanga saa 12 watto defali Tony Harrington yajja okuba nti alamula omupiira ogwo ku nnaku olw'omukaaga ku saa 12 era ku saa 12 ku nnaku olw'omukaaga Nottingham Forest ejja kubanga ekyaza West Ham abwete omupiira gugenda kubeera ku ste awali ku the State Ground mu kibuga Nottingham ajja gujja okubanga gobeera. Era ku saa 12 ku lw'omukaaga Southampton egenda kubanga ekyaza Everton and Madeleine Agulim kwa saa 12 ate era ku lw'omukaaga saa 2:00 ez'akawungeezi Wolves ejja kubanga ekyaza Crystal Palace awatu Anthony Taylor yajja okubanga alamula omupiira gwa ttiimu ya Wolverhampton Wanderers nga basisinkana ttiimu ya Crystal Palace ku nnaku olw'omukaaga saa 2:00 ez'akawungeezi. Ku nnaku olwa Sande ku saa 10:00 Tottenham Hotspur ejja kubanga ekyaza ttiimu ya Aston Villa abwete ogujja kuba ku saa 10:00 ku nnaku olwa Sande ate saa 1:00 ey'akawungeezi ekibanyi kijja kubanga kigwa n'amenvu abwate Robert Jones ng'alamula omupiira wakati wa ttiimu ya Manchester United maanyo ng'esenkana ttiimu ya Chelsea. Omupiira gugenda kubeera ku nnaku olwa Sande wali mu liigi y'abannaffe Abangereza maanyo ng'esenkana ttiimu ya Chelsea ku nnaku olwa Sande 1:00 ey'akawungeezi awatte Ruud van Nistelrooy agenda
kwanga twagachali nao obebyo kuba timalesta sti agweri debagwere onakula jo obadala timwe na sodo kwanga ajichusao konakula baraza Fulham kokraven cottage eja kwanga chaza Bradford Stuart Antwell yajo kwanti alamu mpira kwa Fulham ne Bradford konakula baraza kusaa 5 zekiro muleke ya wanafa wa spano nakorenjo Alaves egenda kwanga chaza Mayoka atoro kuloma kaga usasune chaza Badoide agirone egenda kwanga chaza Leganes Villarreal eja kwanga chaza Rayo Vallecano ate kusaa 5 zekiro kunakula mukaga kwa stadium Estela Valencia eja kwanga chaza Real Madrid atoro kunakula Sanda Atletico Madrid eja kwanga chaza timu ya Las Palmas Barcelona egenda kwanga senkana timu ya Espanyol Enodabe ate zino timu zombies Barcelona na Espanyol bonda bagenda masto kwanti basinkani bwa mchibuga Barcelona Aweto, atuja kuanga tuwa Barcelona na Espanyol, aguja kuanga saa 10:15 za kamunge siku Sunday. Savia ja kuanga chaza Real Sociedad, Atletico Bilbao, eja kuanga chaza Timanafa Wario Betis, ate Getafe ja kuanga Samba Timanafe, Aweto Ceuta Vigo, eja kuanga Samba Getafe kunako la Baraza. Aweto genda mulike ya wanafa wa Italy, lero elie mpira gina wa echaza Fiorentina Estrome, echaza Torino Atenga Como, egenda kuanga chaza Lazio, atoro kuromu kaga tuja kuraba Bologna ngechaza Timanafa Valeche, ude Denis ngechaza Juventus ate Monza eja kwange chaza timu ya Milan akona kole Sunday Napoli eja kwange chaza Atalanta Torino chaza Fiorentina Bologna chaza Roma Inter Milan eja kwange chaza Bandafa ba Venezia ne kumbara za Parma eja kwange chaza timu Genoa amulechi yabana fa baita lao mulegi abagirimane onakole orale orenjo bali bakusen wali kubaya arena egenda kwange kwekwe tukane Stuttgart mpira gwa manyi atoro kunakolo mkaga N20 Frankfurt eja kwange chaza timu Bukambwe tole Stenkele, eja kwange chaza timu Oeheideim, Avospag egenda kwange chaza Agasbaga, Erak weekend eno, Bayern Munich egenda kwange chaza Unbarin kuna Koromu Kaga Hoffenheim, egenda kwange chaza St. Pauli Borussia Dortmund, Ewandu Sedamu Defubi Pokal, egenda kwange chaza timu Alabi Lipshike, ate Klabia Spuskabu Freiburg, egenda kwange chaza Mainzi, Abosha Mchungelbach ku weekend eno, egenda kwange chaza timu Werder Bremen, Yukla Nakaru Aka Defubi Pokal, akomweto Lugo Kumu Kaga waka kwata kuna kula Sunday Mugwangeli ya German, wali mugwangeli ya Ufaransa, aweto weekend eno, onako nchamuna kegenda kwange samba timu ya Oje, atoro weekend real, esambe Olympic Lyon PSG chaza Lens, Priest egenda kwange chaza Nice Saint Etienne, egenda kwange chaza timu ya Strasbourg, atenga Toulouse, egenda kwange chaza Remuzao, okuze, egenda kwange chaza Rennes, Ateriav, echaza Montpellier sembe, mulichawa na Ufaransa, Nenons, egenda kwange chaza timu ya Olympic Limase, mulichawa na Ufaransa, wabagendo kwantiwe kubedibao, wali mulichawa na Ufaransa, atine mulichi, Endala, anemuli cheze endala wete diwa berigendo kuanga lise kembuka ayogedde okuanga nkwabu kubyafayo katono nyo akumpira ogwa Man United chaza cheuse bano bagenda kwanti basinkana kunako bagenda kusinkana kunako le Sunday acheuse mu byafayo yakakuba Man United minuti 15 mukaga bakakola mali minuti 15 mukaga Man United ekubi abacheuse bakoba baline mputute yabawulira yakaba kuba minuti 83 Man United yakaba cheuse cheuse yakakuba ku Man United minuti 15 mukaga kali bagenda kusinkana kunako le Sunday acheuse erabikange kole de wansi omutendes Enzo Maresca atenga ne Ruud van Nistelrooy Nia suhudo kwange ajira gayo kamo Antimanyu echa suhudo kwange kubo mute gozi tano Kakati kuna kole Sunday tugendo kwanga tukakasa Obada laba Manyu baku zensobi Okwanga bapa pogenda kumutende slubeni ambalemi Amboba Ruud van Nistelrooy yali bada sobona Kwane omulimu abada gwe pikiranga gweta Gubada laba tufu okwanti Ruud van Nistelrooy Ni atutimba butimbi bula linga editenaga Yone tugenda kwanga tukakasa kuna kole Sunday Obada Ruud van Nistelrooy yabada gwando kwante obo omulimu gono Gakwata cheus ajukubo ruku nkumuli Gazi basu Sodo kwanga bakuba timu eri yabana fawalista sto badala batufu okwanti Ruud van Nistelrooy neba mulago mutaka kube ya muleta babenti balita dalo ben amulemi asolo kwanga ateleza timano kali kwetu rich yabana fawangereza egenda kwanga etojera weekend eno Bwetubanga tuvudao amawulire amala gava kebulo gwanga gagamba anti onako olwaliro obona oboli awo lunazibira abamanyu bajja kubanga bamaze okulangirira omutendesi omujja nga si mulala ye musajja Ruben Amulemi nga basobodde okwanti bamulangirira ng'omutendesi wa ttiimu y'abanafu aba Manchester United omujja okuda mu bigere bw'omutendesi Eric Ten Hag yabadde ateneka ttiimu naye ng'aveve nga buvevenze yokira nti ku ntandikwa ya weekend Ten Hag ono bamukwata ku nkona ne bamutegeeza nti oli waddembe okuba
gwango de kamu gwange lya budaki akwato ina dibali otende kaliryao elimatiza ne bamugamba ati nyomyo lengogozo obengo twabulira akakati ne bamukwata konkona nenga muli agavayo kagamati mubanga tono nyo kuvakati watu musaji ni miaka 30 mwenda Ruben Amolemi agenda kubanga langiwa ngo mutendesi wa timu ya Manchester United mujo olokuwanti okukanya kona kwa mazedo kwa nkutuki wako wakati wabasajia wa timu ya Manchester United na wakungu wa Sporting Lisbon era ne wakanya maniu egenda kwange sasu wakadu wa pound 10 ne kitondo okulaba ati endagano ya Ruben Amolemi esaziba mukusoka baba divaino kusaini okusasula usento wakadu wa pound 18 ne kitondo ni olokuwa Ruben Amolemi ya luwao ya menye teka elio kutegeza baka mabe yali aino kwanga wala alikange wala ukisisato avenga agenda babenga vete tenka nyokula mutende so muja kati olokuwa ya wagambia kuspidia jiriba hiriba ati agenda ngati wali banga tiliwera ne babu ongera mwukadu wa pound wala labubiri wetu maniu nekiriza okwange sasura sentence kakati akadekona abasajja ba Sporting Lisbon na abasajja ba Maniu bagenda kubanga balangiria nti omusajja Ruben Felipe Marquez Amolemi miaka 3 mwenda enzaalwa yomukibuga Lisbon kakati mutendesi wa timu ya Manchester United boya kiganti ono agenda kusaininga contract ya miaka 2 ne kitondo baamusubiza n'omwaka omulala mulamba atendeke timu eno wabula tagenda kubanga jirao kubanga atendeka timu ya Maniu nga batandikira ku Chelsea tagenda kujirao wa kujja walinga tugenze mpira ja mwanga ejigenda okubeerao omwezi ogujja awulono mpira gwajjo tandikira kutendeka Maniu gwajja kubeera gwa kubugenyinga basamba kirabu ya Ipswich Town yao gwe bajoge na Master kwanga batandikira kuwa kusigala nga atendeka Sporting Lisbon mpira esat omulino gwa Manchester City mu kikopo cha FA Champions League kwa tiko gwa Black no gwa timu ya Estrella agenda kwanga atendeka tenga ne Ruud van Nistelrooy ne mpira esat ejigenda okuda Congo ntana ja Ruud van Nistelrooy mutende so ekisera yagenda okwanga ajikwata mu mbeera agira tugere asobola kwanga atendeka mpira jokula bati Maniu esobola okwanga ekupa abantu nga bwe yatandisenge balista ste gostan kuwerere kakati Maniu akade kuna barangiriro lwalero anti Ruben Amolemi ya mutende swabo muja tennis Sporting Lisbon egenda kwante rangiria anti mutende Ruben Felipe Marquez Amolemi tachali mutende swafe kati mutende swa timu ya Manchester United boya okay nga ngendo kubanga nkola ku nsimbi akavuba kabakaita jamalu musiana kagamenti kachibecho baki ekimu kuchikopo ache kagala okwangulia timana fabali mchisonieno je chikope cha DFB pokal chovola bonna kule joka subudo kwanga kesi basatu ebiri no rumunga sobolo kutoka ne kasubudo kwanga teka wembero kulaba tibani minik egenda masto kwanga ekubaba saja bana ba mains kwetu bani yakute mains ne chikonkona za badegozi nya yabakubenya bweto kunskanga mains bali tale bani minik ese ugenda kumatoruga 10 jamalu musiana mabada yugera kwenye banda maulira gambie anjagale kikopo chino tumenga tuchi wangula bayani miki timu nene buli chikopo chitu etabamu tuino genda masto kwanga tuchi wangula atetuli timu zitu sabutu saluwaro obokutu sabutu somukoro kwetabamu chikopo chona tuwa tuetago kwetabamu chikopo atenga tugenda kwanga tuchi wangula kakati ya gambi na kikopo kine cha DFB pokal wansuomu tende Vincent chini poe company atuche itagira tugenda kwanga tuiwa umutima na katago okula wange chikopo chino tuchi wangula watu jamalu musiana musambu atima na fabari miliki wakangaza antika chive chuba chichikopo chino bache itagogena masto kanti bache wangule cha DFB pokal akalu kagenda kwa tiba kunako ola Sunday kare wete mbeira welikamu kule